Waliwo ekiboozi ekyali kitambulako emabega kaawo nga kitambula kigambibwa nti omukyala ono Rema yakyawa Lydia Jazmine olw'obusonga obutono. Kale si busonga butono, nsonga nkulu nti olw'ensonga mbu Lydia Jazmine yasanyawo amaka ga Eddy Kenzo okutuuka Rema kwe kwekyawa n'aba ng'afuna omusajja n'aba ng'akyawa Eddy Kenzo ate n'aba nga n'embaga bagikolerawo. So ekiboozi ekyo kyali kitambula ne kakati kibadde kikyatambula, naye olwaleero nvuddeyo ndowooza tube nga tukizikiza, kubanga ennaku nga bbiri eziyise emabega omukyala Lydia Jazmine yabadde alina birthday. Eno nno birthday ayogezza abantu obwama, kubanga ebifaananyi bye yavaayo n'asharinga ku Facebook page ye ate wamu ne Instagram, ebifaananyi byaleka kwegamba ng'abantu tebakitegeera. Era nga bwe muganda wange bwe nkusomera comments ezaaliko, toyinza kukyagala. Omukyala ono Lydia Jazmine yali aweza emyaka 29, era ng'emyaka gino yagiwezezza ndowooza nga mu nnaku bbiri emabega awo. Omukulu fake fameka yavaayo bulungi nnyo n'aba ng'ayagaliza omukyala ono birthday nnungi, oba tumuyite mukyala we kubanga ffenna tumanye ekigenda mu maaso. Yes, buterevu yavaayo n'aba ng'ayagaliza omukyala ono birthday nnungi. So kati eyo yonna nga tubivuddeko, ekyasinze okwewuunyisa abantu kwe kulaba nti Rema ng'apostinze ekifaananyi kya Lydia Jazmine n'amwagaliza birthday ennungi, ate ng'era kigambibwa nti okuselebureetinga birthday ya Lydia Jazmine, abantu abamu kubateekamu ssente yali omukyala Rema ate wamu ne fake fameka, nti bwe baateekamu ssente okubanga birthday ya Lydia Jazmine emutambulira bulungi. So kakati ekiboozi ekyali kitambula maaso nti omukyala ono Rema yakyawa Lydia Jazmine, njagala tube ng'olwaleero tukiggyawo, kubanga omuntu yenna bw'aba avuddeyo n'aba ng'apostinga ekifaananyi kyo ku peegi ye, kitegeeza takuyinaako obuzibu, takuyinaako mpalana, akwagaliza birungi byereere. So kansube nti abasinga mwenna kati mukitegedde, omukyala ono Rema yakutte kyonna ky'asobola n'aba ng'ayagaliza Lydia Jazmine birthday ennungi, ate wamu n'aba ng'amupostinga ne ku peegi ze n'aba ng'amutateekamu ne ku ssente ku birthday ye. So kiraga nti tewakyaliwo mpalana y'amaanyi, naye era bino byonna bigenda mu maaso. Nze mu kutunula okwange ndaba nti Rema yakivaako, takyalowooza nnyo bya Kenzo. Ebya Kenzo abika yabivaako, yafuna omusajja kati amutwalira ebiseera. Nze mukulaba okwange ndaba nga Rema tali stressed nnyo ku bya Eddy Kenzo. Ye ndowooza Eddy Kenzo yamulekaawo, kwegamba yalekaawo Eddy Kenzo ayagala ayogere byayogera, naye ye life ye yagi moving on, yasobola okubanga ebyemabega yabyerekereza n'aba ng'atandika ekipya. Nze ndowooza takyalina stress yonna ku Eddy Kenzo. So byonna ebigenda mu maaso byaika bimuyita kutu, tafaayo. He doesn't care, wabula kyasinga okubanga ayagala kwe kuba nti omwami we gw'alina essaawa zino bali bwe bumu. So I think ndowooza kyekyo kituufu. Wena wampuliriza osobola okubanga okomentinga wansi awo, naye n'ombuulira ndowooza ki gy'olowooza ku kino, kubanga Rema ali mu mbeera bw'etigooza. Rema akyalowooza ku Eddy Kenzo ng'abalala bwe bakyogera, ng'abalala bagamba nti omukyala ono ayinza okudde wa Eddy Kenzo. Gooza olowooza Rema akyalowooza ku Eddy Kenzo? So okubanga okomentinga wansi awo mu comment section yange awo wansi, osobola okubanga okomentinga, nja kuba ndaba message zammwe, nja kuba nga mbali replyinga. So n'olwekyo gwe wenna ali ebweru osobola okungamba nti nsinzidde wano, mukwano ne mba nga nkuddizaayoko. So mwebale kubanga mwekomeddeko, nawe eyaka negattako banga osubscribinga.